Kale, ochali ku Ugandan lifestyle, mwebali nyo kwa nga mtu kubeda, mwebali kubeda yu. Ensonga za Eddy Mutwe, Nubian Li, neba nafe, asa tumuwa batanabala, abavunani bwa, Kkooti ya magye, mbubasangi bwa, nepisi za masasi sako, ne mundu, AK-47, zonge ndo kubanga zira anda, nga mabele gemwa. Baloya ziba nupu, abakula mbira timu ya kura kuhuze misango jabwe, baadhi basazewo badukile mu Kkooti enkulu, batekeye okusaba kwabwe beero zaabwe zisobola okuba nga zikkirizibwa oluvannyuma lw'okuba nga kati baweze ennaku 7 olwaleero bukya bakwatibwa nga 29 December wali e Kalangala ne baggalirwa mu bitundu by'e Masaka abamu ne batebwa tabala ne bongerwayo mpaka ku Kkooti ya Kinnamagye ekulembera omukulu Andruguti ye Makindye. Abakulu bano babadde nga batekeye okusaba kwabwe buli kiseera nga basaba bannaffe abo babadde nga batekeye okusaba kwabwe nga basaba Kkooti eya Kinnamagye oba ya magye Kkooti Marshal esobola okubanga eyimbula abavubuka wano okuli Eddy Mutwe saako ne Nubian Li babate babayimbule nga babasabira bail wabula bail tebadde successful ennaku tuno kubanga buli gye badde basaba Kkooti ebadde nga tebaganya kukikola. Bano basazo ne banyiiga ne basalawo boolekere Kkooti enkulu batekemu okusaba kwabwe nga besigamizibwa ku bantu nga Michael Kabaziguruka yali omubaka akyali omubaka naye omubaka wa Nakawa nti olaba omusango gwe gwali kuvunaanyizibwa mu Kkooti ya magye gwaggibwa ne gutwalibwa mu Kkooti ya bulijjo. Lwaki ne bano tebatiibwa? Munnange bano tebabalinzize yadde okubaako kye batuusa yadde Kkooti okuwuliza mu kusaba kwabwe oluvannyuma lwa omuwandiisi wa Kkooti namanyikiddwa nga Feston Nsenga bwe yabategeereza mu balonyi gye bawandiise n'abaddamu ne bagamba nti ensonga zammwe tezigenda kukkirizibwa tetugenda kusobola kubanga tuwuliza okusaba kwammwe. Ne bano ekyo kyennyini kye bakoze bakyesigamiza ku musango gwa kitata. Kitata naye yasaba atwalibwe mu Kkooti ya bulijjo ave mu Kkooti ya Kinnamagye naye yagaanibwa era Kkooti ya bannamagye yamuzza mpaka lwe yamutwala mu kkomera. So n'olwekyo ne bano gwe gumu gwe babataddeko ne babagamba nti tetugenda kuwuliza okusaba kwammwe okuggyako mukole ekintu kimu muddeeyo muddeeyo mu Kkooti ya Kinnamagye mudde muteeke okusaba kwammwe musobole okubanga muyimbulwa. Bano nno munnange these are victims or prisoners aba victims b'ebyobufuzi okubeera ku team campaign team ya y'omukulu Kyagulanyi Sentamu ze zimu ku mbiro ze baliko ze bali mu kudduka ez'ebyobufuzi munnange. Bano nno bulaba omu yali bodyguard owa Bobi Wine Eddy Mutwe sagato mulavice we mu music mwe bayimba era bali batambula bonna mu kyo kunoonya campaign oluvannyuma bakwatibwa ne bannaabwe ne basibwa wetogera nga bakakulungula ennaku 7 gy'emyezi 2 n'ennaku 10 bali mu kkomera bagenda nga basaaga munnange up to now ensonga zaakatabukako era nga bali eyo bali mu kubuyanga. Kale nno ebintu ebyo tubitambula mwebale nnyo okubanga mutugoberera katubasabire ate munnange osanga omulundi guno ebaraddayo okusaba Kkooti ya wansi ey'Kinnamagye n'asobola okubanga ebakkiriza okubata nze wasomanul mwebale nnyo okubanga mutugoberera.